Okay, habari amkwaso Emmanuel na ngabuli joku Ugandan lifestyle. Ugandan lifestyle ekutusa ko Byansi Reloaded. Byansi Reloaded omulabe ku Ugandan lifestyle nange waswa Emmanuel obanga tumukutusa ko. Mbozi nga sina wakugenda je byagwira. Njaga nasoke kutegeze bannaffe aban lifestyle media limited. Eno e company ekwata emikolo omuye jembaga okwanjula birthday parties obusiki chone graduation chone chekusa ku mukolo banaffe aba lifestyle media limited bajja kukola mukolo go nokubira ifarani ya photography bina enamba esimu ya lifestyle media eri awansi kyoba kuba kubafune ogene ku ofisi za wa meeting arofune abakubifani abakugu kale nero construction sagala yo girabe nga bujjo kuzira musafu munana munana chenana munya safu mu chenda mutano bakola kubya kuzimba banoje kuna bo esoba za Joanna, Uncle Samu, Shamsa, tuwazi kumia, tugenda kuzidamu zetekeleze. Otaula wano lugenda kukwelewa. Omuchiala, mwana ama zoku ingana kone Uncle Samu, nili kono hili ya zenga kula mwanawe. Chie chinava uu. Saga lo bisugwe, njaga bigundo kukanga tole kila. Nenga sinema kubitu kako, njaga laso kembuze kumikono jafemu indaba kubila Byansi, ukuli wanu wa manga. Chris, nkutumide, olida Uncle Chris, okuve Vancouver. Ya, nkutumide. Then Mahamo Nakawesi Denisi Maniyo Mlala Nakawungu Aneti Nishat Chirabo Gent Deborah na Hiria Justin Grace Bassa na Balala Mubili nyoku wanga mtu kubeda Adeka tulekele Byansi Jebya Bweda. A ver, ¿no? ¿Qué es eso? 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 Tontia, sina vuzi. Sina vuzi. Kali, nzikirizi boku ingi datule kau. Sina. Kali. Kakati. Sina. Nagabi nze. Nze ema. Sina. Chitufu to mani tonda la kako. Siku mani. Mecho wechiri. Nenga nkumani. Gwe Joanna. Mamani rama. Nze. Di mkwano kwa mama. Jala shamsha. Ali ate na kuzima. Mami wangu mkumera. Ate mbele ya ilieta. Kubate manyo mchari lako. Ngenda ya urusi ngenda ya. Ngenda ya urusi na ugeno mchari lako. Ngenda lako. Ye. Ati tata u. Tata wangu. Guomu bela ne wano. Tata wangu tari. Ante mbele ya ilieti waka. Sini. Same. Okay. Kakati ochimanyi konti mama wana rero kuma. Ana ribana rero kumute banga sideni. Echiriwo? Ba mama ya sibwa. Naite wamanya lwachi ya sibwa, wamanya ako. Eto chimo kakati. Chitawe banga limbadde okutakubulira ngako. Lwachi takubulira ngoni echa sibwa mama. Nda tabinga. Echili wo, nafuna kubude ni mimi yako ni mama wo, nisi nisonga zona nzimanyo. Mama wo ichamu sivya, zali sendi tata wo no uolina, zenye ula. Wazie ula mama wo ya miyamba ko, mkwe ula sendi wapela wo mtu wako imidida. Tata wo naduka, aine msi wapela ngatari wo, nosipa jiri. Kasi chava mu, tata wo, mama wo ni wamu siva. Dadi wo no uola. Yali mokuwanida mama na amuleka kusawa isembayo ni mamusiba mshitegede amakati wonga mungwe nechita wonga mungwe wane waka wani kukule mpisembi chisoka chavyo na chita wo Uncle Sam ya kufula mkaziwe nda mpali si chitufu adesi chitufu chiliwa
bitu byenjogera ko ndisi ya simbi manyi baba leka wano omchane bamusiba mama wo no sigalao ngachitawa ino kulabirira mutu tikisera nga mutu sokwa nga mukulachi muvude kusukumulamu go kulabirira waka sagala kumpakanya si bitufu zino si ngozo sibimo na kulalero sizo bademo kuva kumacha sina bademo Ente mwen tude mwen nyinyini toba demu nechitao nga mtude? Toba demu. Nga mwoke na kumini bie papula? Yesu. Tia kusuna kutula kule mtisenge? Yabada kutula kukulachi? Kwebaka. Ya ino kutula kwebaka? Ya kustula bulijo? Nga kutula chamite ni mstula kune mtuwa. Sii guwa mstude. Ya ya kustude. Nida. Aa. Saka na kumisikunsi liwaza. Na because mkuteko ni mtuwa la mtisenge. Ya kustude na kujawano. Na kuingiza mchisenge. Obutambo nambu ina kusimu yangi. Bule chimu na chidabie. Kusimu kuno kwebili. Edompaliza. Sichi tu. Akati. Oboga manguwa iliza. Tuwali buzivu. Na ye. Ebitu yoku na bibi. Bibi batia. Igwe. Walani kukwe bakani kita umega danga. Ne mchisenge. Neda sibi tu. Walori ya vahonga atamide. Naja. Wanu. Na kutawu kila mchisenge kukulili. Kakati, ito chichi ya liyao. Echi wakubili? Echa, endagano yawa ni nyumbe ino. Ojimanyi yike, bijiku watako bimanyi. Chisi bimanyi. Mama webali bageno musi wa ini mpapula zi ya kule kilako? Zi ndi kila. Ezi mpapula totoa nabude kuzisoma? Nazisoma kwa. Ezi mpapula, zizama kagawana. Yesi. Chitao ya ziku saba, wanko samu. Ya zini saba. Wachi wazimua. Wachi wazimua. Nita, ya zini saba. Nagamba genda kungoba mnyumba ni nzimua. Kuwanga narisi ina jingenda kulaga. Hakati? Echitoka chawina, yala kufisa tisa. Yesi. Tasola kugoba mnyumba eno. Tasola. Kwa si yangi. Haa. Mpapulezo zutu watala ude kuzisoma. Na mpapulezo ngewe bazi kuwa ziliko manyago. Aga kuge njini. Mama bari wakena musiba. Mpapulezo zutu wala nazi chusa. Nazi teka manyago. Chite giza wakena maka gago. Mama yene songa chile chikula. Tasola kugoba wano. Mpapulezo zutu kute. Ngozimua. Echintuwe chichamu chwakoze. Anti ya kutisa. Anti ya kutisa. Chukula mutamanya. Mubade mwine teka teka zo kutunda uwanu. Yaze na akuli imba nima. Na kogela chini na yogela chini. Tuwe chini. Kati goi nuo kusaini inga. Ya kugambi ya galomu saini ingi. Nenga tumene lugina kusaini inga ku. Kati wanuma gala kutunda uwa mamo wanava mkumena uvina kutu kila kuchi. Kaina chaja kutu kila ku. Chinochogo wala chembede msigaza. Mbutoka ya mwe, tata honu ya jivida kwa kukenda. Mama wako musiba, chitao yenye bikolachi. Omzaja goli na hii, he's a very dangerous man. Mama wanava mkume na tasanga honi nyumba, nga nimutoka waji tuwa lagina tani kila kuchi. Mwge na kufuka bavu. Olimu wala mkuru, wakuze, deka kuhi sangaba na bato. Kuruwe nsonga, evi yitu evi wano, govi vunanjizibu wako. Mama wako wachaga nukufa mkume na, asenge ndagano wajiwayo. Toso wa kutuwa kude no soma ndagane, no manja bitirimu. Kati dadi ya antisa. Andi ya kutuwa sara... ya kutuwa sara utamanya, ya chonzikiri ziganyiza nacho. Na yeto kiliza kusaini inga wantu wana. Kubange teka teka zemulina, za kugama saini inga, agara mtu unde wana. Mwemuna atunda wa solo kuduka na agenda. Ngabu yale kachi. Mamua mkomela. Ogwaso kayamuleka mkomela. Kati haa, tiaswa na muyamba. Wena tuwabimanya. Kata onu unumulaba simu kukera witi mkuchaya. Yes. Yaduka. Ngate yali yaloni. Sende zonazo na yazidia. Yes. Na aziteka mbiznes. Na asibisa mamao. Ebanga lwale mubadeo. Kata wala genzeko mkomele kuchadila mamao. Na mga amba na agana. Rozachi ule mga amba agana. Yes, man. Kati omuto ovu na njizibwa. Anizo gano geno mchadila. Yes. Kati ibibifeko. Biyori mu. Kye kusaba chidi chimu ebanga mamoli asigaza otono nnyo ave mukomera
badde njagala agenda okuva mu komera ngalina kyasangawo bwonoogayala eno enyumba bagenda gitwala ate nga nyumba gwonewole gikuuma ebintu by'okwebaka n'ekitabo byesonyiwe nze sibaka naye mbita wano yebaka ku buliri bwe bino ebintu byasibakkola byasibakkola kyoga asibisibina wano oyagala male kubikkola simu eno kyoyagala male okkola bindake naye sibituufu kambuuza ekibuuzo ku lunaku onwani olunaku lwe balwebasa ekiro kitawo naakutabukira siye gwe kati bwegaana ki akati bweba yakaka ti tewebaka naye nsobola okukkiriza nti yakakangalwa mbeera ng'olwozi agenda kugobewaka ne wano omuntu ewo byakusitula yakutula mu kisenge n'akuwandisa endagaano ez'ekisuze muwandika ofukamiddeawo n'akugamba nti teri kuddamu kumwebakako akukwebakako omuwa empapula n'owayo empapula olw'okuba otya okwebakako toddamu kukkiriza musajja okwebakako toddamu kukkiriza kukaka kintu kyonna kyonna yadde okubuzaabuza bino byaliko mugenda kusayininga endagaano twetawano gisayininga kuba ogenda kutunda ennyumba yo ate ogenda kukitula nga tumanyi na sirimekazi bagenda muwamu adduke nazo bajje bakube mu nnyumba eno ne maama wana bavudde mu komera tomanyi wagenda kutuukira kati ze nkubuulidde ojja kudda mu kanula amaaso gw'omanyi maama wagenda sigala oba yamanyi gyagenda wenatunse wedda sigala zifunyidda oyo maama simanyi samusa samusa nzenyera naawe kiki kino kyendaba wano muli kuki mukola ki wano musajja gwe kiki kyewatukako oli kuki kino oli naani olina omwana musajja gwe omusajja ono omusajja omwenzi atategera omusirusiru gwe ssebo ssebo oli ku mwana wange obusungu bwaki bwo omusajja ono omusajja omusirusiru obusungu bwaki bwo ate gwe nawe gwe mwana wange gwe naawe bino bye waddamu oli musirusiru Soko kakane, kakana, nagayo kuwana gana. Vayo! Kuta muku wana wa kumona. Soko kakane. Kakana. Nakuwa nono, mwana. Tobakuwa. Mami. Tobakuwa. Tobakuwa. Madame Samusa. Tobakuwa. Chichichoba. Obusungu bufudewa. Esi dako na chitegede. Obusungu bufudewa. Esi dako na chitegede. Obusungu bufudewa. Omusa John. Yane kama kumela. Sisi. Lewa siwa. Emyaka etano miramba yuno nvuddeyo ali ku mwana wange ali ku mwana wange nva ku kitaliwo mubadde muteesa biki kyasigaana temuli kuprogramu kutunda nyumba yamukyala sijja muliko sijja muliko Sidi oliko Bisi wazo sayininga Yokela mazima Mwende program tutu kula chi Yokela mazima Bari buna makago Mami Mami batu wali Wali wa Banyaye ndagano jesiri Mumpe ndagano Ndagano yajimu tia kota Yajimu tia kota Yajimu tia kota Nakara vyange sebo Kwa musajja kwa mwenzi Oli musajja mwenzi No ya kala mwana Mama wana kakana. Sisobola kukakana. Kakana. Sigenda kukakana. Sigenda kuyamba. Sigenda kukakana. Karo singo sanze babitunze. Leka nkolewo chenkolo olwalero. Singo sanze babitunze. Singo sanze babitunze. Endagaano ziri waba ziri. Ona zina byoya zina. Omwana omusirusiru ona atalina magezi. Nadda wano mu nyumba n'otandika okulaaya ku kitaawo. Kitaawo yennyini akuzaala.
Dara dara bichi bineno byokola. Mwana wangu okola bichi bineno. Nokola bino. Oli musirusiru toyina magezi. Eti singa okunuma ema kankubulire. Wajja mukomerano ndaba ne kunyonyola byonne byaliwo. Eh? Naye bye nakunyonyola okugenda okwogerako n'omwana ono. Simanyi kiki kyabadde. Najogera naye? Buli kimu wakiraba. Tona kyotamanyi. Oyabadde ngebaka ne kitaawe. Ono omwana abadde amujale. Kituufu. Naye wabasanga kubuliri wali. Naba ku wali webase kubuliri najja nga maguka. Lwebali ng'omuze gwe. Wanji. Buli weyaddanga. Kupolisi onyonyore. Kupolisi jatugenda.
sichali mukazi wo sichali mukazi wo sichali mukazi wo otusenga okuntunda notunda ebyange ne basibe emyaka etaano nogaana okujja mukomera ne nkulajanira kati esawa eno ovudde mukomera nsasudde byobadde olina okusasulira sichali mukazi wo ate mpe ebyange twagalanagano ogenda nange mbalina abagenda okukwata ekyo kiwedde olinaki endagaano endagaano genda gita sebo weri njagala ndagaano okitegedde sebo ndagaano gyenjagala yesebo afande sinafuka afande njagala ndagaano owulidde sebo Alright, obadde mulabi mulungi nnyo, webale nnyo okuba ng'otugoberedde. Mwena babaddeko omukozi omulimu gw'amaanyi, mbalamusizaako nnyo mwena abasobola okuba nga mutugoberera. Mwebale nnyo bya ddala. Ndowooza mulabe abantu baffe bali abazibu. Ebintu nga bino, omuntu obanga akwagadde, mubitugeze okubeera faithful eri bannaffe, naddala abasajja. Mukazi bw'akubeerera n'akulira amabanja, aba mukazi, abakazi tebakyalabika ennaku zino n'abasajja tebalabika. Abakazi gye bali bangi naye ate ebisaala bingi nnyo. N'abasajja kye kimu, abasajja gye bali ate bo batono. Kati abalina okwagala n'abali siriyasi ate batono nnyo nga bw'okiwulira okitegeera so tugeze okuba nga emitima gyaffe tugiwa bannaffe abo ate tugeze okuba n'okuwangana n'ekiti omusajja akuleese mumaka n'omwana lwaki tubabeerya mwana ali ko omusajja alinamalite nnyo okutunda buli kimu ekiri maka kijja okwegamba n'osoberwa ensi bannange tugeze okweddaddako okitegeera nze wasomano nkoze ndigayo kulesali n'abasigadde kuna tumitinga te ku wiikendi.